Okay, tumani zanyo na te, mshonyo waita Aspey wana kudelti TV tukole. Mwevali nyo kuwanga jemuli. Tuongira kumukwano gulugu, tuongira ko. Nenga nkujukiza, Ntake Bakery, nkujukiza Kaswa Home Baking Flour, nkujukiza mzanyo wangu ita Kibimbiri, Man of God, tukukomekeleza weekend eno kubat Valley Theater. Nolo nisongeyo, beda yo. Kali, mikwano tujogedeko. Tuogede kugamantino, relationship, ambe mikwano jiwangara, siru wakumanti jaino kubabwe jicho. Nero kwa waliwo abantu abateeka mu budde amaanyi okulowooza n'obuyiya okulaba nti gikola. Abaami bangi balowooza nti n'abakyala bagala nnyo ssente okusinga ekirala. Naye ate wano abakyala bagala nti twagala nnyo ssente zammwe. Twagala nnyo abasajja abafaayo, abalina omukwano, abali loyo, abatayenda, abasmiling awaka. Ate oyakkiriza okunfuula nti nze nnamba emu mu bulamu bwe. Ekyo nakyo kibeerawo. Ebigambo byogeddwa, ekibuuzo kyange kiri. Tukola tutya? Okutuusa embeera eyo wekwataganira abantu basobole okubeera awamu. Buli omu tegeera nti every human being is unique. Buli muntu olwa ngeri gye yatondebwamu, community mwe yakulira, society gye tulimu, buli muntu ali unique. Even men themselves are different. Ekikola ewa abe si kyekikola ewa rasta, okitegeera buli musajja ayagala kintu kyanjawo. Ate n'ekirala mba njagala omwami tonzikiriza kukuoverridinga. Boba, mukatono kolina. Wade mtu kama ntu mkule tuagala sende. Mukatono kolina, try to provide for me. Oyogede koko kitchen. It was a good point. Making sure the kitchen echali, well facilitated nga boyali. Na ye mba first of all mamu kitchen echali. Ata wakasika kastatu funa kusende, mchimanyi. We change. Hagamba, tuchali na mwata chakula muna na kusajamu. Kati, ensure that che waliomba from the beginning, chocha. Atabuli mukazi ategera struggling man. Nja kusigala yo mu kitchen kuba nja kuba sina chi. Yes. Nja kuba sina che che nunu. A woman will understand because by nature women are mothers. First they are mothers. Oshitegera. Wo bade no musajja nga ne wa mu kitono cha ina abadde afayo. Omukazi nga babulide nti okujja konga omutwe gwera wa muwasa guline ekimisinga. Embera bwe tuka ne chakalana akitegera. Na yenzo omulembe gwena kuzino ogulowozesa abasajja nti okuwa omukazi kintu kibi. Ne bakifuula ekintu ky'okusekera buli kaseera nga mwagala sente, mwe mwafuuka abantu abagala sente. Sente tuzaagala. Nzo tuzaagala. You are supposed to understand. Naye abakazi ekintu sente kisusse. Then make me understand. Vero kisusse. Offer me something bigger. Offer me your affection. I offer it. Abasajja mbaude. Offer me time. Bajibawa. Offer me attention. Bajibawa. You know what happens? There are some men out there babibawa byonna. At the end of the day mukazi era nagandi bambi kaina lavu mingi naye kavu. Mera baba akwagala afuga nakola. Baba akwagala. Helen, if a man loves you truly, era ajja kufuba akola. Era ajja mulabanga. Era ajja kitegena nti afuba. Era sente ne bwe ziba zikendedde. Ajja kujja kunyonyola nti Florence. Tayina na kunyonyola okiraba. Abamu banyonyola yeyo affection gye tugeketa. Ate si affection. Ate okwe kutufuga. Sikusaba kunyinyonyola. It is out. Kufuga. Kufuga Helen. Ati kati kiba. Awo chuchumiza mo musajja. Sinze mugamba. Awo machigambe chuchumia. Chuchumia. Ofunye bwe. Tayina kunyonyola nti sente. Sikusaba kunyinyonyola. Ne yengere je mu relating amuno ne partner. Mulimu abasajja abamunga awulira dda tasobola naye ng'ayagala ye seewo okutuuka ku standards omukazi gw'alina gyali okwekotyogeokuwala mpatuke ku standards omukazi alina nga kisye taso azima ezeinenga kyobalanga bwe kigaana kegamba ekigambanjagala kino ekigamba ekituufu bennaku zino batula ne bagamba oyo mwepikira okitegere kati kiringa okwamukwanza lwaki onneepikirinako Veronica oyo kukyokwanjula kize eri basajja. Nse abe mchime jakuwa amuami wanga ya gala tuanjule. Of course, buwano nga amanti muna. So akule tamotu kansola pichi wabwa kiliza. Tata tumwe pichi. Mata mchi kiliza. Ata kama ha hele nyangame. Kwa zente. Na wakena mbwone yeo la yeo motu kabie. Okuanjula abakazi. Abakazi batuwa none do abakazi.
Mumu sinze nokono mokwanjulo. Bakazi nono bakazi bagale nyoto ojo impressing abe wawe. Atika chishino, kati it is up to you kuwa gwozi kuwa teka mu. If you can't afford it, why do you push it? Kati abakazi bebabi yetera na mkono. Atika tinze bane agenda. Gotochi manyi. Mukazi kati abe mchibi kalibayo, omkazi ajaga ame ntiko manyibe wato ina. Mwato ina wa nchitechi. Matoka. Mwami mchi. Ngatochi ina. Sita ina. Ina. Kari rayo. Mwana wangetoke na leta pichi pichi. No wono wato zirinezo. Be open. Na mwame naba sedja mugambe sija chikora kwa sichisoma. Sija kwa sikwa. Hereni. To say yonti. The reason women have started eyeing money. And money. Mwamu zibaraze. Kwa chokacho offering za mwami mchibi. Understand. We don't sit down to discuss anything. Njaka nkaene na awe. Kuchinjwe chokunga nti the only thing I offer is money. Because that's what you have. Men even offer a lot more than money. Like what? Affection, love, sex. They do it. And you don't appreciate it. At the end of the day, it takes too time. At the end of the day, you nane mbikuwa bwendu. But because Ivan ya kuwa decent, you go. Ate mwami chibe chitwe chaleta esat wandi chesonyi dedda. Abasajja ate chote muchi offering da dalina na kuzi. Obwana obulenzi washiroza mubali vudde mukwana. Wacho taxi. Nesho chivile kondala. Sala ko wange. Obwana butulivudde lwa kubanga. Obwana butulivudde lwa nsonga. Ushamba boys. Butulivudde lwa nsonga. Obwana buno 28 ku social media muganda wange ge mazima galu maneba tata ge goluachi. Chidayo you don't give us your time. If men knew, omukazi chayagala is just a little bit of your time. No, chovula bazina bagamba wano mushweza akagwanti obwenzi is not the worst habit a man can have. Chovula babenzi babera nabakazi nga chikuminga yabo nabuli omwakutaga basiva wano. They know what to say. They know what to do. They know when. Amanyo kuletera kachipaka amazi kana gamba hani omusana gubadde munji. Naka wana naka fry ice cream. No kalabanga kureti ya bia. Nugamba mama. Uliro musajja bwamalide ko bude bwonna. Banange mwete mukyabulina. Mwami mukiri amanchi owange siwereza ko kwemitwala satu aga weekend. Ate kati onjagaza. Understand me. Niba nabakazi chichiche mwagale mato kasaka kutende mu full tanka. Full tanka muganda wange driver yagenda okumvugira mu full tanka yeyo. True. That's a point. Wenzo bubali obubezi. Mayagala dokubali gadi ebibaluma. Temu ina loyalty. Omusajja agulya ne simu ya milioni bili. No simanya kalenza akakutera kya time we 12. Nekugulire motoka ne dereva nolokodira dereva nomu ebisoboza byange olwokuba ki bwenzi bwebaliko ate abasajja tyagala kyokka ebyo byonna obikola ebyo byonna obikola wankubye omugongo emiiki emyezi egi kirwaokunyonyogera n'enkyuka problemu yabasajja abasajja mujja kusajjala ate bakya abatondera nti busajjalat naye omukazi tomulaga nti osajjalase mukazi olwoli mulaga nti osajjalmutima gufa ajatandika okutuluka ti ekyalaafu kijja kudda wali aleete ekya ssente nakina ekigambo ky'ennyukuta essatu kijja kufa saidi nakifa kifa ate nebatandika twitter cold mukukuteka because I don't have money you turn cold on me. That's what you think. And then you get hot with that 28-year-old guy go sanze to social media because he says the right word. Akuwe chupa ya mazino jirange chupa ya bia. Uyayo abuza honey where you know mama ni wano kudelta najira kapichipicha unagamba I just passed by to look at you. I just passed by to look at you. Nenga mwemu tu ngamulinda ko ayebyo nabi kukolera kubanga ovudde wangi nga wekozebwo tuchava ko naye ajeke wanga akulabe ngo bijeho olabo sobola tayina nakataka pale ku mutwe ajeke wanga kusange ngo bijeho alabo bana chikugamba ye chaika I pass here to look at you ngabino byo no bijeho yara vero lyo wo munda bota yes sorry janaba gambe omchara mkwano kwange namusanze simkwano kwange namusanze yonga anyumya omusajja omwami ya mukazi omwami we yamuwasa abera wakati amukiriza kola yamugulire motoka tamukiriza kola tamukiriza kufuluma mu nyumba uko ntegeeza ne wabagenze mu saluni ayino mugulire saluni mwakole denviri amugulire sazage nokumalayo abenga ali waka okitegeeza kato omukyalo onondoza mukuba oyafuna yo muntu omulala musima atachi omusa nti omuntu oyo yamusima abaddaza arabe entaba baba wo baba wabo okitegeeza ate nshenjagala okuddabiriza mu nsonga z'obufumbo zino wobera no mwami wobera ne abewo usually wabawo waneno habati nenga wagamba kandeke habati bero to wabya bantu no that is the honest truth there is always this habit but you say I made a vow ochitegera I made a vow and this habit
abamanyi ebizibu byonna byonna byo. People are not stupid. Sometimes you just know ono mukazi just cheyetagamu ka time kokka omusajja kata mwa sente zonazi mu akatinze wanondeeta ntya wano nyingi de wonta. So there is always that other guy abera tamwagala chenjagala otegere naye ebintu bwe bitabuka yetasizeyo agenda chuka wati agambe kampuno audience what do you have to offer me chitu chimubawo chatakuwa chengendo ku mwanyi muchivi. If we are here to help people, let us tell people to listen to each other first and foremost. Abakazi bongere. Yes, let us try and listen to each other. Omukazi abayogera obera obitegeera naye twafuna emitima emigumu. Migumu ngamba chi? Ongamba chi women are supposed to oblige. Or you know kukereza we heartbreak jigumire. Njigumire omubiri nebwe naguma omutima omubiri gwo gugana. Ogenda okuntu ukako. Ndi mwami muchibi gwe no lowoza anti sicha ninga gwo watu mutima nalyo kanna kulaba anti olokadiyo wedde nilo kubatolina tulina sanyu feelings zafa ndengwe to mind nange but feelings zafa awwa nga ingeri jo mpisiza nange mutima gwa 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 munga ndi cold rasto yogera mutima nogubugumia nga ndi cold nzena jukira ndi nange wensalira okukora wenu eno wabayo offer Erono naye abamanyi buli kye neetaagera bwe njira bwe ndi n'enkyuka nga mubuuza abakazi be bavaayo leka nawe tubimanyi na mudi tuli baana bati nabo babaayo tebavaayo bubeerawo pembeni bwa nakuna tekyali mukazi atambula nga talina kasipeya ki wakabeerawo Ariwa. Mwagara UBF wanona kugambi ka UBF ka 28 ya uli akasanze ku social media. Sike kali kwa ka UBF katibu mwagara. Feba yu ee mtu cha atambula. Nena mjemuli bambi. Mjemuli. So, eo mkwano, nga goneje guli. Njagara tu, nga watu gai tu ya mbaba. Tutuo gire. By the way, dialogue waka. E sorting out a new to vingi nyo. But, njagara tu kilisi ganyi. There must be somebody initiating a dialogue again, and there must be somebody that is willing to listen. Yeah. Mm. What ekedwa kuba wakubiriza oluchiko lwa makaga no United Nations ya waka. Ata inakuwa musajja. Yes. Musajja. Yeah, he's the head. Nange katine kubiriza abachala anti echo kubatika vero chiganyi. Neba atubulira nga gabatu. Toyinza kuyomba na mazimu kamu. Ni abachala chituwachi jawo. Toyaniriza mwami ona bigambo. Wauli anga chukunyiziza nyo, batika mazimu, kaburu wano yogeza wako kuyomba wote wako. Ateba na mwaba somi yeko mwe. Mwaba somi. We need to talk. Ambe nakukama kwa we need to talk nangu ya anta mangani. Walu wana mwani. Yela wangu ambira we need to talk. Aba hula gaba jie yogeza wako. Nama mbati ya nyoka oke kafe. Ne fine, wa fine. Oba oke. Mchana nasa gamba oke. Fine. Fine. Hey, fine. Anti wa ingi la wote. Hi. Welcome back. Anti kati woza jova. Wasibyo otia. Woza jova. Tutandika. Nti hello. Hi. How are you? Fine. Welcome back. Thank you. Oh, is there anything to eat? The fridge. yeah, but how are the kids? They're sleeping. Yeah. Munage mfa akono munage mpa yo. Go to the microwave. Wema jamakazi weba kola.
Wobera wamunyeziza. Bubabira. Nika abana benda kuzo babikola. Bubabira. Abana problem mokubula. Especially abana abasomya bakavayo. Babikola mwana wa. Nogena microwave. Nogena microwave ne wevugumize mmere yo no jivu. Nenga rwa kyeri jo bugumize. Webali nenda uliza webali komao. Ogena kola. Chiche chikutwala microwave okubugumye mmere. Tabagwa next time I don't find food here again. Take a while to meet him. Take a while, Veda. Don't just over. No, this no. Katona she yava kola. Veronica, onongo musajja. Aku koka katambu doku kwa wanonage na microwave. Oja chukula for the rest of that marriage. I'm telling you, kambu uze mwama. Kambu uze. Change your kuzo katona nga manti ngene mbu kumye mele microwave unji muwe. Eranze banyi na zemba. Wabade wanga, yabade wanga tulia. Jerry, Oyinza omugamba ye kati ova jova doyle ngamba bampadde menatoba gotompa. Chikuluma but it serves a lesson. Nina omukazi nange. It serves you a lesson. Yagwe ddalu. Ositegeera. Babuuza bawe ova wambuuza. Ova. Wamujjawo. Exactly. Kati mude mwekibuuzo ekyo. Omukazi. Yatuula butuuzi ati. Akuwane enso. Buli kimu ne kiyitawo. Yes. Kati oyo gwagambe gano je emere microwave za singana ali musajja nja genda mu kisenge ne bakenkera komo ne mena jibu za kati leto yitanga anti nina je ndewa ngambe njije mai you know ze kunjale nyuma mama basajja wa makamba kampa bulemere we bawe linga bajifumbye mujje we ntondo nedda uliriza here ninze kati fe nze kati kanne wera ke cho kulabira tukola kati ngolu nakulwa jona tosa wakasawa mukaga nze njale nnuma nkutu se mere we liye ide mbolo kwa mukaza aganyo kunsa vinga kati njogera kubaganda kubanyinaze ne bakwano ba Quite a marriage, dear. I'm going to go to the house. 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 I'm By the way, every time you go to a car, you can see that you have a good thing. No setting ultimatum. You can see that you have a good thing. You can see that you have a good thing. You can see that you have a good thing. You can see that you have a good thing. You can see that you have a good thing. You can see that you have a good thing. You can see that you have a good thing. You Gatayi na asomora kora. Kati abe. Paka ruyaku. Ruamara na mujamu sigara nga geza kumuraga. Tuna chosowa kumuraga. Kati chuchu sanyo sanyo. Okusingwa kule mutaji anti. Naduse mumaka. Ntio kudam maka. Traba. Akiva temera mu. These days mutu temera mu mutu wobu tuwa. Abe bakazo basaga waba kule bitu. Mutu temera mu mutu wobu. Tobi soma mutu wobu tuwa. Akusaja baba tema kebi tundu biyabu. Mufusa misajja. Musigala basajja mumaka. Mamu sinzo kule tembele yo. Abasaja basha ya gala kuda waka. No msaka mubara sawa mwena. Ye Abati yokuja bakara bakati bali ivo nedda bakazi tuli ivo banange tuli ivo echo nacho tuchikirizeko abakazi tuli ne mitima mibi ne kubakazi banna ne kubasajja kubasajja bafechi bakati na ye nayo musajja ko nero omuntu ngekerenda lote wali ivo tewali wicked tobera wicked lwacho musajja komo saa munane ogwo kirono omugani somugulira kuruja fire ku muli yango akakati vero kan ku ngo mwina muna abana katika kulire nza sika kuba kubasajja Still, watu kido kugalida kumulianga huu. Sina jino minama abana basatu. Ainteko kwa ya chikola cha ina kututu rama na asoka. Not feeding, not milking, paka kati. Kati ya nga, kati wakole baki ya wakusibila huu kusoka, bagambi, abasaji. Wakusibila huu kusoka. Tewali chirumanga musajja, nenda rulu samba chifeku. Tewali chirumanga mkazi inga kumune girekti inga. Owa mudizati inga. Nenda, lina hera ni, manye the amene ways to kill a what? Erat. Ochegera? Sembole moto keyo. Genda jogenze. Akuba masimu gonga wa mubulokinga. Ochitegeera. Akubira hera ni mukwano gwa mugambo wange. Omusajja wa muuliza nti yagambye bolida mwa magezi alida. Ochitegeera. Nti wulire amasajja naku zinobe pangisi zo bizigo tuchuli akoba hotel. Ye bano ba ye. Ono be mwa mwezi gumu bweguti. Wulira ba hera ni ajamo kusibira wa bweru. Aka kamanyiro ke baleta. Gonze watu ba de musho bajita aspe. Bye bye. You've been a lovely audience.